Kaisima we yayogera nga tebannabakumutta bambi bitukirira babewolera ffena abamumanyi tumujukira tumujukira ffena tumujukira tumujukira ffe ku bulevu obweru ku Facebook kwolwo ffena tumujukira tumujukira ffe ku bulevu obweru ku Facebook. Ayi Katonda gwe omunyankole ne Yesu omwana w'omunyarwanda n'eggye lyonna ery'abamalayika abasheeshe abalungi nga Nina Rose ne Babi Itungo, omumwa gwa Babi gwa jjajja Ichuli ogulamuza ekisa. Singa Isima abadde mulamu liri pazo bannange ewalayi teyandituwemudde ng'atuyimbira enkode. Saasina bwe yasse mu magolo olw'ekiwato bwe kinyumirwa omukiri, yali yalayira obutasula mbuliri, abaana bazina tebebaka mbuliri, mikono waggulu eringa overnight, bwe baba bazina amagulu bagawanika, indiidi banyumirwa omukiri, waawo obulumi n'okunyumirwa. Ne tuddamu nti nonsense emirundi 3. Nonsense, nonsense, nonsense. Mu ngeri y'emu singa Isima abadde mulamu, Ozambe singa ali ku ntandaalo akabina konna nga kayubuse ku lw'okutuwemula banne n'ekiwala ekyalina ebiiso bya kompawundi ayizi. Ozambe, Ozambe, Shifula bwe namusanze ng'akkirira nga kuteffe ne bw'asika emiwula. Shifula yambuuza obyemalira, Ozambe emirimu obyemalira, me embuzi zeekaabya, embuzi zeekaabya, muzeeyi bwe yeesooza. Kale ntuddamu nonsense emirundi 2. Nonsense, nonsense. Ne tuddamu nti Norbert Mao tuyambe. Norbert Mao tuyambe. Ddala walumbe mubbi. Watwala Isima newerabira Kaye Wisdom. Ebintu bya Mukama bibuzaabuza. Kati twasigala yeekolera Umar Seka ne Madubara. Singa obaddewo. Nolaba Alien Skin mu Benz ku fango n'empya. Ddala Ichuli wandibaddewo. Nga tuggulawo ekisawo kya Hamu e Nakivubo. Oba wandyogedde otya? Nga Pasita Bugingo bamukubye amasasi. Ddala Jjajja Ichuli wasubiddwa. Oli Rafiki Gaza ng'akuba Kalifa aganaga n'amuyiwa amannyo. Ffenna ly'ekkubo naffe tujja. Lwakuba ffe we are on foot. Uganda eyokya. It's fucking us but we're enjoying it. Isima tukusaba. Tugambire Mungu atwale abaddu be penge penge Lumbuye neyekolera. Kyekyo ddala Allah mutugambire atwale abaddu be Mpuuga n'Abedi Bwanika ba foot soldier babali bubi bave bawone ku nsi eno basi duniya. Omoto nawaka, omoto nawaka, omoto nawaka, omoto nawaka, omoto guli waka kimaka, nawaka, mama, nawaka, mama nawaka, omoto guli waka kabalye, nawaka, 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 omoto guli waka mbuya, nawaka, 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 omoto guli waka bombo, nawaka, nawaka, nawaka moto, omoto nawaka, omoto nawaka, omoto nawaka, bambi omoto nawaka. Tunashukuru Rais wa Uganda Mheshimiwa Mzee Yoweri Kaguta Museveni kwa kulinda usalama. Tunakushukuru jeshi la UPDF kwa kulinda watu na mali yao. Mungu awabariki. Tunaomba Mungu ampe rais wetu kudumu hadi milele, mtoto wake Muhoozi pamoja na jeshi la taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mama Rebecca Kadaga, waziri ya mambo ya Afrika Mashariki, tunashukuru kwa kazi zako. Watu kwa Kamuli mwaka 2026 wakupigie kura tena. Viongozi wa jeshi la UPDF wakiwemo Jenerali Salim Saleh, Jenerali Nyarweiso, Jenerali David Muhoozi, Jenerali Katumba Amara, Afande Damulira Crime Intelligence, Afande Magambo, Captain Mike Mukula, Mungu awabarike. Mwemulese omuwawaabira. Kyekyo ddala ffe tuzze n'awaabira nga bannaffe ba bloggers. Bakomerere. Musiibye mutya baganda bange, muli mutya emirimu gye mukola, mwebale okuweereza bannayuganda ebyobulimba, tubeebaza nnyo bassebo. Bakomerere. Njogera ku Chaga, Matiti, njogera ku Lumbuye, njogera ne ku munnange Bukenya, Matiti n'abalala mwenna abagenda okubeera ba blogger. Bakomerere. Bannange mulina ebifaananyi bye muteekako firitolo ne mugenda mukwana abaana b'abandi n'okujja okubasinkana mbuntu nga mulabika bubi naddala munnaffe Matiti. Bakomerere. Waliwo bulogo omu yekka omulungi atumalidde abawala akusomba ekiro n'emisana n'obwana bw'essomero mbamuyita Chaga kubanga ye mulungi. omulungi aleka na Munnalwanda. Bakomererwe. Bannange waliwo abakaddiye nga mukuze Bukenya, Bukenya Media Matiti, bannange mulimu guno muguveeko. Waliwo n'omusajja omulala ali ewa Nuupu, naye musajja gwe vva mbwa buloga. Bakomererwe. Bannange basajja mwe mulabika bubi, nali mbalabyeko n'amaaso gange. Mwate mulowooza muli basereebu ab'ekitabo, mulowooza buli omu abamanyi. Bakomererwe. Musaba abaana baffe nudes, muli mu inbox z'abakazi mubakwana, okwana ono okwana oli, abakaabira ebizibu mufuula bakazi bammwe, ate nammwe ne mubateeka mu bizibu. Bakomererwe. Muli banaku ekisuse, babuloga b'e Uganda muli banaku, musabiriza mugamba mpaayo ebiri mpaayo ogumu mpaayo ebiri mpaayo ogumu, ate banne twabikoowa. Bakomererwe. Mwatwesibyeko hamu nga ggulawo ekisaawe ne mutukubira amasimu, ze buloga gundi njagala kuyingira, abamu Facebook zammwe zaakola teziriko na bantu bategeerekeka. Bakomererwe. Mukwanye bakadaama mubabbyeko ssente zaabwe, bakadaama mubaliddeko ssente, buli kadaama akaba babuloga, naye omusajja atalya ssente za buloga ali omu Bukenya Media. Bakomererwe. Mubeerako ddi ewammwe, mulina abakyala, buli kaseera mubeera online, mwogera bino ne mwogera biri ne mwogera bino ne mwogera biri. Bakomererwe. Mukeera ku bivvulu bya bannammwe bikuba ebifaananyi mu bannange ekiri eno miranga myereere, so nga mugenze ssaawa musanvu ng'abantu tebannajja. Bakomererwe. Bannange mwansobera mwe, temupostinga bifaananyi byammwe bya ddala, muteekayo ebifaananyi by'abawala n'abaana bammwe abalabika obulungi, kyokka mwe nga mulinga enkobe. Bakomererwe. Mwadda ku sayidi ya Bobi Wine, babuloga bonna ng'oggyeeko Bukenya Media ne Full Figure, abala mwenna mwenna mwadda ku sayidi ya Bobi Wine, mulinga nti Museveni yababbira bannyammwe. Bakomererwe. Musoma ddiini ki nga muwemula okufa, mulinga abatalina ddiini, oteekayo ekintu olw'okuba olitakkiriziganya naawe n'omuwemula. Bakomererwe. Bannange penge penge otutamye ne kakensa okuteekayo ebintu by'obulimba, tulowooza nti abagenda ebweru musinga kufa amagezi, naye mwe musinga okutambuza obulimba. Bakomererwe. Bannange kambabuuze, abayimbi nga Kenzo babakola ki, Dr. T abakola ki, muwaana bisonto biri ebikadde, kati naffe twaze tulaba temutupostinge. Bakomererwe. Beetonde. Ffe babuloga ba Uganda twetonda nti kutusingidde ddala, twonoonye nnyo, tuswadde ne tusongola. Gwe kano kalutwe ka Dr. T twakuzira, era tulinze bakuba obucupa tutambuze vidiyo. Kyokka amazima mulimu babuloga abaasamu ng'eyeekolera ne Lumbuye n'abalala bakaddiye nga Bukenya Media, Calvin Kayanja ne Matiti. Ebya nudes by'ogambye bakadaama be basindika nga bafa omuyimo ne kataapu bakakoowa mbu kabamalako enjola. Twetonda nti gutusinze era tuteeka peegi zaffe mu mikono gya Museveni, Muhoozi ne Ham. Obanga beetonze tujja bavaako ne tugenda kubayimbira akayimba nga batugamba nti Katonda sembeza babuloga bo Martine Bukenya wamu ne Chaga Kayene Keizi wamu ne Kakensa bolemba bosose obasonyiwe.